For you're the rib of my rib, flesh of my flesh, love of my life. I take thee forever. Essaawa yonna emikolo munnange ate gyandikuba koodi mutabani wa Bobi Wine Solomon Kampala. Oh my God, amawulire gakyagenda mu maaso munnange ate okutambula okusaasaana. Kakati nno byengenda okubeera nga nkuyitiramuko kakasa nti nno vidiyo ogimpeera like kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba muganda wange. Emikolo munnange essaawa yonna labika ndowooza gyandikuba munnange ate koodi esayidi eno era nga actually mutabani wa Bobi Wine ono abadde nga yakavaayo kemabegako ku wali n'alagako ebifaananyi ebimu ng'ali ne girlfriend we ono munnange. Era nze kyemmanyi nti nno actually kyemmanyi nti nno nti wootuuka munnange ate okugjayo like ng'ebifaananyi nga bino n'obiteeka munnange ate ku social media, jjukira nti nno daddiwo ne mami oba famire yo baba babiraba munnange esayidi. Wootuuka okukola kino ekintu munnange kirabika oba osazeewo n'omuntu munnange ate gwokola ki g'oyagala esayidi eno. Solomon Kampala naye kyeyakoze, jjukira nti nno bino byonna yabikoze n'asaayoko ebifaananyi nga woobiraba. Era nga Solomon Kampala avuddeyoko n'alaga munnange wali kiyite marriage proposals nga bwogezako kulaba nga ndowooza empeta ogirengera munnange ate ku mukono bafunyemuko munnange ate akadde era nga bwogezako kulaba nakyala omuwala munnange ate yoyo nno munnange ate girlfriend wa Solomon Kampala wali. Bikyagenda mu maaso by the way okutwedinga okwetooloola okwogeza abamu obwama munnange ate esayidi eno era nga munnange nga bwe mbadde nkunyonnyola basobodde munnange ofuna akadde kaabwe nga bw'olaba ebifaananyi ebyo bibadde bitwedinze nnyo ku mukutu naddala nga TikTok, Instagram, Facebook buli wamu wonna obwedda boogera munnange ate ku mwana mulenzi ono. Mwana mulenzi ono nno alina emyaka emeka? Jjukira nti nno twasimbayoko wali okulaba nga ali mu kujaguza munnange ate amazaalibwa ge alina emyaka 22. Munnange naye simanyi omuwala ye oba ali mu emeka munnange naye osobola okugeesinga wuuyo ndowooza ogezaako munnange ate omwekkanya obulungi naye nno omuwala ono actually si muddugavu wabula omuwala ono muzungu omuwala muzungu munnange era nga bw'ogezaako okulaba basobodde munnange ate okumakinga esayidi eyo ne mutabani munnange ate wa Bobi Wine. Nkugambye nti n'essaawa yonna emikolo munnange ate gyandikuba koodi esayidi okwetooloola munnange eno. Byebyo nno munnange ate ebiri mu kugenda mu maaso esayidi. Kakati nno ku sayidi y'emu nga we mbadde nkulaze kafaananyi actually Coco Master Shine abadde munnange wano nabyali munnange ate mu kutegeeza esayidi. Mwana muwala akasente kalabika kaweezeemu muganda wange era bibadde byogeza abamu obwamawali nti nno bizinensi eno munnange yaani ya Coco Master Shine oba abadde alina munnange ate gwalangira. Kakati nno akatambi nno keeko kansooke nkakuwe ate mu dakiika ntono nnyo ndyoke nkuze. Hi everyone, how you doing? It's your girl Coco Must Shine, and today I'm talking to those people that want to start up businesses. Are in a business scrolling ngakuba sente olina scrolling njogera n'abo abantu abagala okutandika business zaabwe nga kasente tebalinawo kangi. They want a shop in town whether ekibuga gwe kyoyagala. I got you at a very little amount of money. Mugamba rent mungi era ekibuga kakadde ufuna edduuka eddungi ebintu sirina bingi banaye oba olina ebintu bitono we have space for you on Pioneer Mall. You can rent such a space okuva eri waggulu paka eno wansi and you put your products over no renting anyone at only 150,000 for this, 150 for this. Totula wakawa minoga manzi kaninde wezinawera ndikola bambi muje tukole ena bagenda kitekawawo bwe kuba ogamira njagala space wait ne wait tofanya business yangu oba yanjala oba yaki jangu mu kibuga tukole Pioneer Mall maduka gano mugali. Bwatyo nno munnange ate Coco Master Shine nga bw'abadde ategeeza ku bizinensi eyo munnange ng'akuba tooki eri gwe ayagala munnange ate okutandikawo ka bizinensi akatono n'akasente munnange ate akatono wali wona nga bogeeza ku munnange ate okuwulira bwe nti bwe nkoze ku Coco Master Shine ono ate wali ne mutabani wa Bobi Wine Solomon Kampala munnange esayidi eyo bwe nti bwe nkoze kakasha nti no vidiyo ogimpeera like ko site n'okusubscribinga ngenda kubeera nga nkomawo ku maaso awo n'ebirala katono nnyo bwe nti.